Zabbuli ey'amakumi 40. Nalindirira Mukama n'obugumiikiriza, n'antegera okutu, n'awulira okukoowoola kwange. N'anziggya mu kinnya eky'entiisa, n'annyinyulula mu bitosi, n'anteeka ku lwazi olugumu kwe nnyimiridde. Anjigirizza oluyimba oluggya, oluyimba olw'okutenderezanga Katonda waffe. Bangi bino balibiraba ne batandika okutya Mukama n'okumwesiganga. Balina omukisa abo abeesiga Mukama, abatagoberera b'amalala, abasinza bakatonda ab'obulimba. Ayi Mukama Katonda wange, otukoledde ebyewuunyisa bingi, ebintu by'otuteekeddeteekedde tewali ayinza kubitegeeza. Singa ngezaako okubittottola, sisobola kubimalayo byonna olw'obungi bwabyo. Ssaddaaka n'ebiweebwayo tewabyagala, ebiweebwayo ebyokebwa olw'okutangiririra ebibi tobyetaaga. Naye onzigudde amatu. Kyennava njogera nti, nzuuno nzize nga bwe kyampandiikibwako mu muzingo gw'ekitabo. Nsanyukira okukola ky'oyagala, Ayi Katonda wange, kubanga amateeka go gali mu mutima gwange. Ntegeeza obutuukirivu mu lukuŋŋaana olunene. Sisirika busirisi nga naawe bw'omanyi, Ayi Mukama. Bye mmanyi ku butuukirivu bwo sisirika nabyo mu mutima gwange, naye ntegeeza ku bwesigwa bwo n'obulokozi bwo. Abantu nga bakuŋŋaanye, sirema kubategeeza ku mazima go n'okwagala kwo okungi. Onsaasirenga bulijjo, Ayi Mukama. Amazima n'okwagala kwo byeyongerenga okunkuuma. Kubanga ebizibu bye siyinza na kubala binneetoolodde. Ebibi byange binsukkiridde, sikyasobola na kulaba. Bisinga enviiri ez'oku mutwe gwange obungi. Mpweddemu amaanyi. Onsaasire, Ayi Mukama, ondokole. Ayi Mukama, yanguwa okumbeera. Abo abaagala okunzita batabuketabuke baswale, n'abo bonna abagenderera okummalawo bagobebwe nga baswadde. Abo abankubira akasonso baswazibwe nnyo, naye abo abakunoonya basanyuke era bajaguze. Abo abaagala obulokozi bwo boogerenga bulijjo nti, Mukama agulumizibwenga. Ndi mwavu eyeetaaga ennyo. Mukama ondowoozeeko. Tolwawo, Ayi Katonda wange, gwe mubeezi wange era omulokozi wange. Zabbuli eya-40. Alina omukisa asaasira omunaku. Mukama amulokola ku lunaku olw'akabi. Mukama anaamukuumanga, anaawonyanga obulamu bwe, era anaamuwanga omukisa mu nsi, n'atamuwaayo eri okwegomba kw'abalabe be. Mukama anaamujjanjabanga nga mulwadde, n'amuwonya mu bulumi. Nayogera nti, Ayi Mukama, onsaasire omponye, kubanga nnyonoonye mu maaso go. Abalabe bange boogeza obukyayi nti, alifa ddi n'okwerabirwa ne yeerabirwa. Bwe bajja okundaba beefuula mikwano gyange, naye mu nda yaabwe bankyawa, era basanyuka okulaba nga ngalamidde awo nnumwa. Bwe bansiibula bagenda beesekera nga bwe baduula. Abalabe bange bonna abo bateesa mu kaama, nga banjogerako ebitali birungi. Boogera nti, endwadde emukutte mbi nnyo, emukubye wansi tayinza kuwona. Era ne mukwano gwange gwe neesiganga bwe twalyanga anneefuukidde. Naye ggwe, Ayi Mukama, onsaasire, onzizeemu amaanyi, ndyoke neesasuze. Mmanyi
ng'onsanyukira kubanga omulabe wange tampangudde. Onnywezezza mu bwesimbu bwange, ne mbeera mu maaso go ennaku zonna. Atenderezebwenga Mukama Katonda wa Isirayiri, oyo yabaawo okuva edda n'edda lyonna n'okutuusa emirembe gyonna. Amiina era amiina.